ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunika n'obusungu bwe. Eriyo omuntu afuuka olusozi mu bulamu bwo ate ng'oli mwana wa Katonda ebyaddala. Weekuumye mu bintu bingi ku lwa Mukama. Weegendereza mu bintu bingi ku lwa Mukama. Obulamu bw'olivinga olwana olabike nti Katonda omusanyusa. Tolivinga lwekkelesire ku lwa Mukama. Oli n'ava eri nga akola buli kintu kyonna ekibi. N'akuvuma n'ayagala akukyaye n'ensi. Katonda n'aga nti oyo ne bw'aba yaleka sigala yekka tojja muvuma. Katonda n'aga nti oyo ne bw'aba yaleka basajja bokka tojja muvuma. Katonda n'aga nti oyo ne bw'aba yaleka bakazi bokka tojja muvuma. Katonda n'aga nti oyo ne bw'aba yaleka kufeera kwokka tojja muvuma. Ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunisa obusungu. So mu bimu ku by'oba onyweza mu bulamu bwo nga Mukama Yesu eyakkirizangako kimu kyokka, mwana wa Katonda. Katonda bw'agolokoka ensozi zikankana. Katonda bw'agolokoka enjazi zaatika. Katonda bw'agolokoka entaana zibikuka. Katonda bw'agolokoka eyaziikibwa avaayo.